Tubebaza okubanga mchee kumidea ku Progen Media TV. TV yo ekuwa amaudide agaka guwao. Iranga olwaleero tukuletede mwana mlenzi John Black. John Black yabadde ne konsatie wali ku Freedom City kunaku olokutano. Na yenga Freedom City yona yajude neboga. Olu ingeri abantu abenja ulo abaze neba supportinga mwana mlenzi John Black. Fena tumai John Black yakabera kusini okumala emyaka ebiri. Na ye aine ingeri ja attractive. Ate wekoma omunkola ki? Ben, akulagira iriya yakugisa, sa, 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 Nzemu audience ningeri jasemu abantu okubanga bafollowing a music we mungeri jayimbamu ne performance ze mwana mlenzi ono John Black yabadde awerekeddwako abayimbi banji era bachi mukubidde ddala omabadde mwana mlenzi Eddie Kenzo omukubasajja sawa zino abogerwako kubanga abamanyi mu industry Eddie Kenzo yabadde yo nayimba era ezimu kunyimba ze zeyayimbye mwabaddemu oluyimba lwa semekozo olucha kute munsi yatu Uganda John Black yebaziza nyo abantu be abasobodde okumuwagira ejinja abamuwagide ku Freedom City nembarara era ne yebaza ni company ezamanyi ezabaddewo omuli company nga eya Pepsi company nga Crown Beverages nazino zezimu ku company ezimu sponsoring nga ezimu tekamu ensimbi okubanga ayimba ensi yawuninkiridde nadala ku nsonga ya Freedom City John Black yakikubye najuza abantu bangi olw'ensonga nti omukulu ono John Black baade tebakisuubira baade bamanyi ekyatuuka ku mwana mlenzi Fik Famaica weyayita concert wali ekya Dondo Rugby Grounds era concert n'emutulamu oba n'emusala bonna abantu kye baade basuubira naye mwana mlenzi ono John Black yasobodde okikuba n'akakasa ensi nti kati ndi muyimbi munene eyetongodde kubanga kati nga music industry eye Uganda wano okuyita omunene oba okuyita omuyimbi eyetongodde era asobola okubanga na competinga na balala olina okubanga osobola okujuza concert Freedom City yo tujimanyiko bintu bingi era banji ebatuddemu omulimu na mlenzi King Michael yavayo na kabira ne government yao oluvanyuma lwa concert omutu lamu na kubira President Museveni enduru na kaba na mwegaidira okubanga asobola omuyidirira sente zo yali atadde mu Freedom City na inga te si yandibadde ensonga ewa mwana mlenzi ono John Black tubebaza okubanga mchee kumide ku Progen Media TV amaulire manji gachaja mwebale kulikinga, subscribinga era mwebale kubanga mchee kumide ku